bakulisaayo nnyo nga tukyagendera ddala mu maaso n'ensonga za famire y'omwami Kaddu. Kati okubayimiriza ne mbagamba bannaye waliwo omwami Muyimbwa yaŋŋamba ku muntu ono bwati mugendeko ku bantu abo mmwe fe abataasa amakaago tuyinza okufuna ekituufu naye lwaki Sande babalamuzi nabo baagala ssente balooya baagala ssente lwaki omwana azze n'asibako kaveti ngate bwe tulinako obukodyo bwe tulinako akakodyo bwe tufuuna oba mwali mwagala bitunda okuteekako kaveti Sande yali atunda yasooka n'atunda akatale omugenzi yasiba ku kaveti yafa ne bajja ne batuyita ne batugamba bannange Sande atunda akyusiza n'ebyapa ng'ate mu meeting mwe twali Kanoni yatugamba nti ebyapa mbirina nga ne oli taata omulala aga nti ebyapa bwe twava gye twali baabikwasa Kanoni kati twagala taata omulala agamba nti Sande yazze wano n'ebyapa bisatu Kamida muwala mukulu we atugamba nti Sande yazze mu kyalo n'ebyapa ebyo atambula nabyo ene wa mama we abiteresa mama we atambula nabyo bossi atambula nabyo nina ebyapa nze nina ebyapa kwega alimu amalalalala siye muvubuka nti ali stable alimu ko oluntu olw'okweraga yakoma mu class ki S4 ebebo alina amalala mayitirivu nnyo ng'atambula n'ebyapa omwana okumanya wagezi mulawula bweno ngaliyewo motoka z'abasirikale alowooza abasirikale waliyo naye ettaka alina bakanyama bali batambula nabo liizi ya jjajja gye yali agabidde abaana kati Sande yalina mbu bikolako byonna abiseetinge kubanga yali awo aliwo Kanoonya yagendayo n'atuuka ne taata omugamba vva wano genda yamugobera ddala namugamba genda Kanoonya bamugobera ddala bamugamba genda tudda wano tujume namugoba nkuyamba kino ogenda kitegeera ffe twagendangayo okumulaba nakifuba tayagala omuntu ayagalawo Sande yekka nkuyamba ffe tetwagala Sande Kanoonya n'avaayo naye jjo lwabiraba byonna naga taata yali alina kyatuuseeko naye nga takyasobola kati mama mumpulirize mwagala program taasa amakaago ebayambe etya sooka olinde mama twagala tuyambe tusobole okulaba nti ekikulu musaayi tukebera omusaayi tulabe Sande era si Sande yekka n'abalala bajja kukeberwa kubanga kati dadi yaleka abaana babiri omukyala yakazaala babiri noona addako wanabeerewo okusabye tetumwekakasa bonna bakutwala ku musaayi era kyetukola bageti kituukirire okay mama era nange kyensaba kuba nakisaba kuva lubereberye nga saagala kwataakinga kintu kyonna nga mmanyi nti omusaayi mugenda kunnyamba kubanga ne mukulu we Kamida yaŋŋamba ku nnaku lwennyini nga tuzze okuziika nanga maama awatali kulaba musaayi tusooke musaayi taata ono Sande wa taata waso tekisobangawo tulabe musaayi gwe twawulirewo ngenda nze nkikakasa nti omwana wa taata ziwaso kati neŋŋamba tujja kituukako naye tukituuseeko tutya twali twagala nakujja dda nga tuli mu kkooti awo kifuleraga tugende kutaasa nemuganira tusooke tumale process yaki ya kkooti kati bw'ataddeko kaviyeeti wano ng'ate naye eri corrupt kubanga twalanga mawulire abaddeyo ne Kanoni nga bajja okugyako egundi eyaabwe tuteekeko ey'abaana emaze okutuuka bakoze akakodyo bamuggalidde n'omukyala Agatha Munyankole bateese bakola akakodyo basibise Jofule kuba yabanja ssente kuba bagenda ne bamugamba nga balina Agatha mbu Jofule akole naye egundi obujulize obujulira Sande nga ali mu gundi kakati bw'amaliriza mu gundi nti ateekeko obujulizi Jofule muganze sibyesize totawaana tewaliiwo oba oli yamuwa ssente amusasule ssente kale mama tukyali wano ebuwere mu ggombolola y'ebuwama tukyagendera ddala mu maaso n'ensonga za famire eno ey'omugenzi Kaddu nga tukyagezaako okulaba ensonga za famire y'omugenzi Kaddu tuyinza tutya okuyamba bamaama abaasigalawo bamaama abo mulimu omwana afuuse ensonga ye Sande bamaama babiri ba Luganda naye bombi balina obutakkaanya ku lwa mwana oyo ne maama mukulu naye avuddeyo abeeko kyayogera kubanga omwana ayogerwako ebintu byagezaako okwefuga okusinziira ku bo nga bwe mubawulidde naye bimutwalizaamu ate nga amakaago yagafumbiramu ddala ebbanga eryawera maama azaala Sande ng'avudde eri ewa mwami Kaddu yafuna taata omulala agambibwa okuba nti yazaala Sande ge maka gano we tuli omwami ono gwendi naye ye muganda wa taata agambibwa okuzaala Sande kakati nfunye omukisa okumusinkana ensonga zino azoogerako ki taata nsanyusa okulaba kali muna nange nsanyusa obbala mugyebale tukolako gigenda gitya jankuba nakana akabugumuka ebyobufuzi omwana Sande afuuse ensonga olwaleero ensonga zo zoogerako ki taata
nze ensonga nzogerako bwe nti kyenvanga nti kirungi ekyapadde bitama bamuziika mu ggombolola y'e Buwama oluvannyuma lw'okumulwanira ebbanga okumulwanira ebbanga ate mufu ate ne ku kyalo kuno kwozidde ddala kwe kuli taata we bazaala taata wa padde bitama ne maama we kuno kwennyini obuuyi buli eroseera eno ate n'ekirala nze ayogera muto wange andi emabega yawasa era mu famire eyo eya padde bitama taata olwaliro kiri wammwe ekyali ku padde ensonga zentuufu naye ng'era kumpi kyendaba ekiyinza okumalawo byonna ng'era ekya padde bitama nze twasaba ddana bana ababaka abateesa mu paliyamenti batuteeseza ebyensonga babivaako kubanga kino ekintu singa baleeta bino bawulira abakwata akisidenti kawunyemu kati bandibadde baleeta kawunyemu ow'omusaayi kyandikendezezza n'obwenzi kubanga nange omusajja bwe nandibaliza oba omukazi ng'omulesa waka ogenza okukola ng'atya taata kawunyemu ow'omusaayi gyali taata lwaki sande aliko enkaayana sande nze nga kati bwe bantuuseeko abo boolaba muto wa mukyala mbadde ndina mukulima girunda bano mbadde mba mukunnimiro nga ngamba yangu mperekerekera mu masande mumanyi bulungi sande ganye kubanga oli muto wa mukulu wange era kwe kumuwerekera ng'ate gyantwala wa muganda wange ye mukulu waffe ye mwana omulenzi mukulu kati ng'ati nina okugaana yange ogende tulabe nga naawe obeerewo nga muganda we nga maama we kwekujja okutuuka wano bambuulira nti ensonga munange sande bweziti ne bweziti naye nga nabiwulyako eyagatali nvuvu mukyala wange katambuulirako ne baaba nti bagamba mbu sande si waawa taata gwe kikyomanyi tubulire ekyomanyi nti si mwana waawa naye ng'ate sande yafiirwa n'abaana abalala ne tubaziika ku kijja kyaffe nga maama we atunula ne tubaziika eyo ku kijja kyaffe baabaleetanga wano mu mmotoka ne tubaziika naye ng'ate maama alina ekika gye yali yamugabe ewalala nze sikimanyi taata kyogamba tokimanyiko nti no sande bamugabe ewa mugenzi kaddu ne wano ebyo byonna nga bw'omanyi bw'obiwulira nga mbiwulirako mu ŋŋambo taata okusinziira ku mboozi z'onyumya ne mukulu wo mbuulira pulaani za sande ziri zitya mukulu we agamba sande wuwe mukulu we agamba ki naawe mutowe kikyozogako kuba naawe oliwo taata wa sande bw'aba waawano naawe oli taata wa sande era ddala naye baaba wange ennaku zino nga bw'obimanyi ebintu bigenda ne bitwawula olw'okukola emirimu n'olumu n'omala n'ebbanga ng'olumu tonyumizza naye nze mbadde ngenda kiro taata ensonga za sande tezitandise leero zimaze ebbanga ng'oziwulira nga nziwulira naye nga mumanye ebintu by'amaka okukwata mpola ate n'ekirala mukyala wange oyo olumu ebigambo yaya bw'omubuulira ebigambo oba tatabuka naye yayagala kubanga nze ennaku zinayagala ki bw'omubuulira ebigambo nze olaba nalina n'omubaka waffe atukiikirira wano w'amawokota kamwogera nali njagala okwogerako naye ngaze okukyala wano ekibiina nga omukyala niyaŋŋana n'okwogera maama wamutawana nnyo mu lujja yagaana tutenyume naye mbw ate olunaku lwabadde lw'abakyala omubaka ate akiikirira bantu ate oŋŋana otya okunyumya naye naye sirika taata maama bw'omubuulira ebigambo akola ki ebyo tetubinyumyangako naye anti ogambe maama oyo bw'omubuulira ebigambo omukyala bw'owasa omukazi wabeera omukazi ng'abasinza ebigambo mwate mwabamuwasa maama abasinga ebigambo wano okiraba kwega yafuga munnange ate olina okutya okuwuula omutidde olumu ogenda notya nogaa nti ate bwana muganda wange awuule ate kiki nedda taata bino tebikyaliko kuwuula oyagala sande abeere nga pade sande tetwagala abeerenga kyekiseera okuyamba sande ng'akyali mulamu aleme kubeera nga pade ebyo ebyokuwuula kyogamba maama akyasobola okunoba oyo kati watuuse abakazi banoba ate nedda taata ayogera amazima kukyomanyi ku nsonga za sande tusobole okubayamba amazima gammwe ge gagenda otuyamba okubayamba amazima ge twagala baaba waffe ate yewe simulabako naye batugambye tuuse ne mukalitunsi nti bwali
wali mwali nga bwomanyi naye kyandibadde kiyamba mukulu wange ajje tugende ku musaayi enkalina zigwewo kiwedde kojja w'abaana abo nga bwe mubalabye kojja ensonga zino abadde ajja azeekenneenya era amanyi bulungi nga bwe zize zitambula agenda kubaako by'atunnyonnyola tulabe binaatuyamba okwongera okuyamba famire eno okutuuka ku kituufu. Ssebo nsanyusa okulaba kale nnyo kojja tunuulira nze akazindaalo njakakwata tukatunuulira kakati mpozi nga bw'ogambye nti nzize ensonga kubavuga nti mbadde nzimanyi naye zimanyi mu matobotobo kubanga situulangako obutereevu n'abaana abo nga bannyinyonnyola ensonga yonna nti ntudde nabo kwegamba mu bulambulukufu naye mbadde nziwulirako buwulizi sifunanga mukisa ogwo okutuula nabo kakati gwe mpozi gwe gusoose ate nga ndaba nammwe nga abaana batabuse basazeewo kukozesa buli kye bamanyi nti kijja sobola bayamba nti g'amazima gali nti mbadde nziwulira by'obadde owulira bye biriwa kojja ensonga mwannyinaze omu yekka yabaddeko kyaŋŋamba olumu n'olumu mwannyinaze Agnes nga ambuulira ku nsonga eyatuuka mu maka nga baafudde kaddu eddala kaziyani siwaivulu Livingstone Noah kakati bw'afa ne wabaawo ensonga zazza nnyinyonnyolako ambuuliramu mu buntu nga ntegeeza bwe wajjawo ekizibu nti mukoddomi wange bwe yalwala okusinziira ku byadda ŋŋamba omwana wa mwannyinaze omulala manyiiko lya Sande Semakula nze ge mmanyi omanyi Sande Semakula nze ge mmanyi lwaki gwomanyi kojja kitaawe ge yamutuuma kitaawaani Yekoyada Waswa ate kaddu omugenzi ebyo sibimanyi bye ŋŋamba nti nze nkubulira bye mmanyi tugende maaso kojja nkubuulira bye mmanyi era bye nabuulirwa byenjogera ge mazima kubanga kyendowooza ne Waswa abaawo yandikikkiriza bwe ndowooza nze kojja nga tetunabagenda wala Sande Semakula ge mmanyi ago mwannyoko maama Sande yamuleeta n'amwanjulayo ewa Yekoyada Waswa nti mwana we era n'amukkiriza n'amuwa n'erinnya erya Semakula